ate ne mu kuweldinga okwokya enzigi. Omulimu gw'okwokya enzigi tegubadde mubi nnyo, gutambula mpola mpola. Yes, ofunayo kasitoma ng'okola. Akuba nti kale ennaku zino emirimu gibadde mitonotono naye ng'era obeerawo n'okola. Natuula ne ntunula nga sobola kubeera ku weldingi wokka ne mmalako okusinziira akasente akakolaki akavaayo. Kati ne nsalawo ne ntuula ne ŋŋamba ntaddewo bizinesi kyendala eyinza okumpaamu ki ku kasente. Ne ntuula ne nnoonyaayo ekirime kya Katonda, ne ntandika okulima akatunda. Akatunda kano ate nga kalungi, si kabi. Ne bwe mba nfuna at least ne mba nga nsobola okufuna 2,000 olunaku, akatunda kange nsobola okukabeezaawo. Ekitali ku bitooke, we bitooke weetaaga obusaa, weetaaga essubi, bingi bingi. Kati bwe bagamba nti eka ne eka baba balimba olw'ensonga kano akatunda kange kano ne half eka yinza okubanga tewera. Kiraba naye natusobola okuteekawoko ebikolo ebiri mu 15. Ebikolo 15 ebyo ate bivaamu kyenjagala, mbifunamu kyenjagala. Kati nakozeeyo ennimiro endala ey'akatunda kuba wano waali watono. Akatunda nsobodde okulabirira ewange n'okwerabirira nga nze okugulako ku bupolotipoloti eri nafunyeeyo yiika y'ettaka. Kati mu yiika eyo njagala nsimbemu nga nange mmanyi nti at least niwe kinaabeera ekitono ennyo, kanzigyewo ensawo zange 3. Nze saagala kiri ekingi. Ekingi we kijjira kijja kujjira mu ndabirira gye mba nkoze ki. Naye nze nsimba nina target ŋŋamba at least a week oba ewiiki mmeka 2, kanfuna ensawo zange 3. Bwe nfuna ne bwe bagigula 10,000, mmanya nti ewiiki 2 nyingiza 3. Nze kye nnoonya kwe kubanga nina ennyingiza eya buli wiiki. Bavubuka bannange, nze kye mbasaba kiri ekintu kimu. Already maze obagamba nti ndi wa holding, naye olaba nvaayo mweri ninyingirako mu sisitimu y'okulima. Bannaye okulima kulimu essente. Kale siganye vuga boda yo naye ofuneyo ku akadde olimeko. Obenga omanyi nti boda olwayo bwerugaana olinayo akatundako. Ebbeeyi weneebezze nga naawe osobola okukola ki? Ogiryako. Tuleme kutunula mulimu gumu. Kye mbasaba ate muleme kutya nti akatunda baatugamba tekalabirikika. Nedda si bwe kiri. Akatunda kangu nnyo kuba osobola okutandika n'ebikolo 2 mu 5 era osobola okukola ki? Okufuna essente. Tolinda kutandika na kiri ekingi. Ekingi kiyinza obutakola ki? Obutawera. Oyinza okulowoleza 1,000,000 naye nga n'emitwalo 10 osobola okukola ki? Okutandika.